Aono nga mvudde wo njana kwebaza omukulembeze wa National Unity Platform omukulemba Kyagulanyi Ssentamu kwebali byo bali ddala ssebo mukama wange olw'okutwala obuvunaanyizibwa we Paul n'abakulembeze ab'ekibiina kya NUP n'abambe ba Parliament naye akensuso nja kwebaza nnyo abantu bano wammanga nja kwebaza omukulu akiikira ekibiina kya Kyaddondo omukulu amanyiddwa nga Honorable Nkunyingi Muwada taata njala okwebaza ekyensuso nti watambula n'otindigengenda okuva ewaffe Kyaddondo n'ojja butuluuki okuba nti onoonya omusajja gwe sirowooza nti yali akukwatako nnyo olw'okuba nti olina omutima gwa Uganda n'otindiga olugendo oba balinyobalira ddala bano benjogera baatuukira ddala ku kkomera we nali era abantu balaofunaanyizibwa onalimu Nkunyingi tojjanga okwo waziika wamala njala okwebaza muganda waffe lawyer oba kanso Anthony Wameri watuuka mu ttaka newankubadde wafuna buzibuzibu n'otasobola kutuuka we nali olw'okuba nti wafunibwa wali mukosefu n'osobola okuddayo oba balinyobalira ddala ssebo